Ensiri jojusi wano munirira nga kuswama n'okwamisanga obimanyi nga nkulira ne bagira omukojobo basaba balira n'ebimere by'embwa. Baba, lwaki okwamisanga ku anezinire bipopawa muli wawambe tereza microphone y'akasozi walala waki wabula wafaanana nnyoko, amaaso n'ebisigo otwala bya nnyoko, kino ekirabo kitwalire nnyoko, bulungi wandi bugyewo tabakuba nnyoko, wabula wafaanana nnyoko, amaaso n'ebisigo watwala bya nnyoko, kino ekirabo kitwalire nnyoko, bulungi wandi bugyewo tabakuba nnyoko, wakulira ebisigo Pula! Gwe Musoga sewulira ate. Tereza microphone. Yongeza microphone eno, sewulira. Bashiri bwe wakoze ennyo ne Tamala emirundi wayise emputtu, eh? Kumbe buli Tamala wakuba ku mutwe gwalwala, eh? Tamala agenda kuba kansa. Akuba agira nnyo bwati. Ekubakuba ati. Ngalabi. Engalabi bamukebedde ng'alina kansa. Ng'alinawo n'empi wano ku bwongo kwezi. Yekuba nnyo ku mutwe, kati bw'ogenda ebulyambwa Eh, naawe naawe ofika olyambwa Bulyambwa. Kati ne basi toyinza tukola ki? Microphone ziteredde? Ziri kirya. One, two. Aha, ogenda kutulira. Kola bwoti, omanyi abantu bawulira nnyo ng'owulira nnyo, wemulayo ekigambo kimu tuwulire obakozi. Siriwadda muli ate mpemulira ki? Abantu bawulire obezzeemu. Uganda abantu bafuuka dda byabuwemu. Ani atya? Gavumenti eyinza okulonda Buchaman ne Fulufiga babeere abawaguzi ba gavumenti ne Kasali Nkusaga, nogamba Uganda tetufuukanga byabuwemu. Twawemuka dda. Reini kakyanga ovumbula nenfumbire, okimanyi nti nno kano kakyama bana abakamya temukakwata. Okimanyi nkukakasa bulungi, Full Figure ne Buchaman zeeyiwa n'abanyiiza bajja muwemula. Gumu ebiri. Era n'amala abanyiiza bajja kujja mu ttooyi bwe bati mu kiyigo, basooke bamubetegeko ebigambo bagenda omuwemula. Abuze Buchaman, ogenda kagamba kyakazeeyako, ngenda kavuma. Waliwo ennyombo ze naliyagadde ndabeko. Gani? Kubamu akafaananyi nga Full Figure ayomba ne Bad Black. Bava mu kwevuma ne batuuka nobisongako obusonzi nga biweddeyo. Bewemula gwekirabe. Bewemula ne biggwa nayo. Natandika bisonga gwe. Kiki? Olaba bino si byenkuvumye ebyawansiga. Ayo ggwanga werima werituuse. Uganda wetuuse. Uganda bwetu wetuuse. Lwakuba simanyi lwaki Bashiri mutiitiizi. Owaki omutiti? Abeera ku TV, lwaki ayita atya okuyisaawo omubanda? Atatya baba abo abaleesa babanda. People nga power. Bakola Basiiri omanyi bejjajjaffe yabakiyitanga Basiiri. Basiiri. Kati Basiiri Bwosirika amanya gayita Basiiri. Bashiri just bino bya byawo bya comment. Kati naba Basiiri abakozi ba ku radio balina omuze omubi gwe bakoze. Bwe baba baweereza ku Bukedde akina NBS, mbu UCC yabagambye bwe muba mwogera, abakubi b'amasimu bagambye tebogera ku Bobi. Oba lwaki? Ekyo kigamba Tugenda kimubuuza nga tetunnava wano eno. Okigamba bajento. Bagentleman bakikola. N'abali omuli wakakola toyinza mugaana kwogera ku Bobi oti. Kampeereze ku radio. Gwera Basiiri. Nze Bashiri kampeereze. Gwe Basiiri. Naye abeera atudde kinaye kati weereza. Ayimirira, yimirira, yimirira. Abeera ayimiridde? Weereza. Kale. Studio. Ah, ah, ku radio ki? Kikumi kikumi kiddako. Bukedde. Anti kikumi kasatu ttaano. Kikumi katonyeze ki? Ttaano. Oyo bagirina 105 Bashir FM. Bamuwuliriza bano. Bano bawuliriza Basiiri. Abana bintu bizibu. Ndako nkubye embogo. Kampiseewo ne kano. Ndako gireke embalufuma ngambye Bashir FM. Nakyo kisoboka. Basiiri yali ku Radio H, yabadde ku Radio H. Nayisawo akalango nti basajja bannyabo, nze Basiiri wammwe. Okuva oba Butambala n'akamala okukola hijja, mbadde mbasaba mujje ku Bat Valley mulabe ebintu ki ebino. DJ Michael yalangira emyezi egi 4. Ne wano tewajjulawo. Oyo ye Allah. Naye olaba DJ Michael katono azirike. Bamulanga n'atuuka mu kivvulu nga bamulanga n'atuuka mu kivvulu nga temuli bantu. Katono azirike, mulange mwajje nga temuli bantu. Basebo ne bannyabo, essaawa eno ennyini. MC, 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 nange owakabi, jubisa, eh? nkujubise. DJ Michael. Ntekemu buki obusudiya nga ki? Yasookera ku Lido. Yasookera ku Lido. Abantu we bali. Abantu mwege. We bali. Ngambe kituufu mwana wa maama. Mwebali mwebali. Kale. Bayitirivu toyina tebalina ne bayita. Kale kale. Kale. Bajjudde babuuza. Kitale temuliimwe. Bwe mbagamba obugalo mukubeyo babiri. DJ Mike. Mike nkulange. Oli state oyambadde. Nyamaze. Kale basi. DJ tisobola kujja. MC. Jubisa. Ngenda kujubisa. Jubisa tegeeza sente oyina. Gwe gwe ndiko gwe. Oli ekyetaano wale. Jubisa. Ngenda kujubisa. Basabala banyaba. Essaawa eno nnyini nze MC wa kuno. Ngenda kwanjula omuyimbi ow'ettabu Michael Stede. Abantu bakulinze oli Stede. Ngenda kwanjula omuyimbi ow'akabi DJ Michael Obugala. Gwe babiri. Kwata kwata oyagala nyweza. Yimba yimba. Nyoko abantu wangambe mwe bali tebuli. Webivulu bisirisa. Nze ngamba otuuka ku stage n'owulira ng'oyagala kufa. Nze ngamba tegeka ekivulu sisobola. Wesobola. Wallahi Mungu agaba. Mungu agaba. Abasiri webaze Mungu. Bw'otuuka ekiro n'ozuuka. Yakwata ku kaaba bw'ati n'asaba. N'asaba. Ne bangi abagikutteko. Era tebasigala kyekimu. Badde weereza ku radio Basiri. 1 kasiriza 3. 1 kasiriza 5. Omutwe ngalabi gasiya. Zezimu era Olumu mmalamu amaanyi naye nga banfuna omulala. Zezimu era zeeriraanye nfuna. Amaweereza gasiya. 1 kasiriza 5 Bukedde Fama. Twagala obategeeza tugenda kuweereza program mpola mpola nga tunyumira lunaku lwa independence. Independence ya lwaleero. Leero 9 October 9 October. Abainformed. Abayinfu buli kimu. Mwaka gwali bwekuti gwali 1962 Uganda yafuna independence, yafuna obwetwaze kuva bakyeruppe ne tufuna obwetwaze gyemyaka 57 egyakayitawo. Twagala obategeeza abaaliwo n'abataliwo, tugenda kunyumyako naffe, mugenda kuba amasimu naye nga mwogera naffe. Twagala obategeeza ekintu kimu, eno program si ya byabufuzi, temuleeta mannya gammwe ag'ebyobufuzi, temukubirawo campaign akina Bobi akina Besigye, tetwagala kuleeta. Program si ya byabufuzi, program si ya byabuki, saagala mu bya byabufuzi, mubeere nga mukuba mwogera bwogezi ku bantu baffe. Twagala tugende maaso tukuza Alexi Mugabalo. Bukedde FM, Alexi Mugabalo. Amanya n'osizidde. Ono Umaru. Tutu nabagambe program si ya byabufuzi. Oyogera owoggana, oyagala kuba campaign. Oyogera linnya owoggana, owoggana, owoggana ki? Ani gwe owoggani? Ani wano owoggani? Magambe program si ya byabufuzi, temwogera ku Bobi, temwogera ku balala. Tukwatagane, nze ndi mulwadde omuli ekyo, mulina kyetujja kukola. Alexi Mugabalo. Era ssebo. Yebale ssebo. Kale. Amanya n'osizidde. Yisima ekibibi. Osizidde wa? Yisima ekibibi. Tutu mbagambe program si ya byabufuzi. Mwatereeze isima ekibibi bagala kwesimbawo. Program si ya byabufuzi. N'ogamba kankube Mwagala kuba kati kuko. campaign. Mukube nga muli bakagga. Alexi Mugabalo. Alo ssebo. Wanjani olwo? Nze Budala. Tunkugyeko naawe. Mwekozakoza mugenda kusaba kalulu. Mugenda kusaba kalulu wano. Mbagambe program si ya byabufuzi. Kuba essimu ng'oli live ng'otegeerekeka. Alexi Mugabalo. Era ssebo. Yebale yebale. Kale ssebo. Ogamba ki? Ndi bulungi. Amanya n'osizidde. Umaru. Umaru osinzidde wa? Mbutambala. Independence ogyebaza independence independence. Njagala kwebaza President Museveni. Omwebaza ki? Yaleeta Bombardier. Yaleeta Bombardier. Bombardier ennyonyi. Essebo. Adde mmanyi Bobi. Oli ku mulamwa, oli ku mulamwa. Oli ku mulamwa. Ogambye yaleeta Bombardier. Njagala okubategeeza. Program ya President Museveni kyatambula. Yakola Bombardier. N'ateekawo ennyonyi Bombardier kwe n'atambulira. NRM oye program si ya byabufuzi. Njagala bategeeza program si ya byabufuzi. Tugenda maaso bano gyebaza ki gavumenti? Tolinawo nkakasiza nti oyo omuweereza teyalya. Kyaliko ssebo. Olwedde ne mu studio aba akyalya. Aba mu studio ng'alya. Kale, basebo. Ssebo. Ogamba ki? Nsaba kutumira. Tumira, eh? Nsaba kutumira. Tumira abantu bana. Ntumira Nassa. Essebo. Lekera tu. Yatumira Bobi Kweze mbamanyi. Abantu b'e Butambala mbamanyi. Naye kale abaddako mukole engono program si ya byabufuzi tubere nga twogerako nange. Kasibwe Bashir, Alex Mugabalo. Yajja. Ki ekiriwo? Ali fit. Ani ono? Mimwa. Ompulira ono mimwa. Osinziddewo? Tuli eno Nansana. Mukola ki? Tubukuta. Mubukuta. Mukola ki? Tuli wano tulya kakuula. Kwe kubukuta. Yamaani. Onfiiringa. Nkufiiringa nange onfiiringa. Mateeka. Obadde oŋŋamba ki? Sirina kye nkugamba. Kati okubidde kyessimu? Nange simanyi lwaki nkubye. Yamaani. Beera buna, beera serious. Mwendi Program mbaga- si abafuzi tukubye twogereko naffe. Twogera ku independence, independence yo gimanyi. Sirina kyenjogerako naawe. Kati njogere. Kati onjagaza ki? Sirina kyenkwagaza naawe gwe fala. Ngenda nno okuggyako. Yasama ebinnyogezo nzigyeko gwe basiiri. Abalaasi tebabajja ku ssimu akanga. Gwe laasi kati kolere ki? Wulira gwe basiiri. Eh, Nina kyali wange matu ayagala kukubuuzaako. mumpe. Gwe basiiri. Matu matu. Yamaani. Oli otya matu? Ono matu kyali wa Bobi. Gwe. Ompulira eh? Matu kyali wa Eh, eh. Tokiddamu kuwulira okissa. Kusizaawo gusooka ate okiddamu. Yama. Matu. Kyali wa Bobi. Eh, eh. Ebintu banga. Kale. Eh. Independence, independence. Gavumenti ogyebaza ki? Eh, Gavumenti ogyebaza ki? Nebaza Pulezidenti Museveni. Mwebaza ki muzeeyi? Yaleeta Bobi. Onfiiringa eh? Sukaali anoga eh? Kengo ssebo kasukaali. Onyo gwego eh? Eh. Ateeka. Babagamba mulina okwebereramu. Mwetwendi yamaani. Okoze bubi naye kale tugendere awo. Obeera wekka ewaka? Ah, ah. Obeerayo nani? Mbeerayo nze n'ekifaananyi kya Bobi. N'oli eh? Matu. Yamaani. Nkyaliko. Pulezidenti aweereza bw'alaba ssente ze yali. Nkyaliko. Alaba bazikima. Okyaliko ssebo? Emateeka. Eh. Izeru. Kaakati Eh. njagala okutegeeza bibiri ataano mu myaka 57 gya independence gw'olina emeka? Nina 36 nenkana Bobi. Matu. Yamaani. Kujjako ako akasembayo ka Bobi Nsobola tosobola. bulungi. Eh? Nsobola. Kale kajjeeko ngenda kuwaayo omukisa otumire abantu bana nkute. Ntumira Bobi. Essebo. Ne ntumira Kyagulanyi Ssentamu. Ani yenna? Bobi. Essebo oyo omuntu y'omu ntumira ab'enjawulo. Ne ntumira MP w'e Kyaddondo. Ani yenna?